Entiisa ebuutikidde ekyalo ekimanyiddwa nga Mbuubi ekisangibwa e Lwakutulugunya oluvannyuma lw'abatuuze okutemya ku kyapaasoni w'ekitundu kino nti waliwo omukyala amannya ge Rose Nakafeero ono nga musomesa ku Victoria's Primary School erisangibwa ku Namirembe Road atulugunya omwana wa Mujjawe amanyiddwa nga Javier Jacinta Bwire. Mu njogere egamba nti totta kibe nga tonnakikenenya ndusu, chairperson wamu n'akakiiko ke bino olwabagwa mu matu nabo ne batandika okusuula enkessi okukakasa ebyogerwa. Twafunye okwemulugunya okuva mu baliraanwa b'omukyalo oyo Nakafeero nga bakizudde nti alina omwana wa Mujjawe gwatulugunya. Kati nga abakulembeze tetwasooka tetwapapiddewo ne tusooka okukola okunoonyereza kwaffe okutuufu okulaba nga tutuukira ddala ku nsonga. Oluvannyuma lw'okukakasa ebyogerwa bano beetadde mu ddene yogayoga nga bali mu maka g'omwami ayitibwa Bwire ng'ono yagenda Dubai kupakasa kati emyaka ebiri bweddu era nga n'omukyala mu maka gano baamusanzeeyo nga chairman bw'annyonnyola. Amanya nze Lukenge Patrick, chairperson wa Mbuubi zone. Sofa tukiwaddemu olunaku lumu leero lwe lubadde olunaku olw'okubiri era ne twekunganga akakiiko k'erosi nga ensonga eno bwegwa mu ofiisi ya vice chairperson mukyala Kizza ne muyita ne ba members b'akakiiko ababaddewo ne tujja ne tutuukira omukyala. Bwe tutuuse omukyala ne tumunnyonnyola ekituleese n'atutegeeza nti omwana mulwadde nti tasobola na kuyimuka. Tusaba tumugambe tuwadde mulwadde tumwetaaga okukola ki okumulaba. N'agenda mu nju, bw'atuuse mu nnyumba amazeeyo akabanga oluvannyuma n'atuyita nti sitajja kufuluma bweru tujje mu nju gye tuba tulabira omwana. Ne tuinsistinga tumugamba twagala omwana oyo ng'ali ki ali bweru. Kati agenza omuleeta era amuleetedde mu kapate dress kwegamba okumulaga nti omwana tayisibwa bubi naye engeri gye kazimba naye si tugenza okulaba nga tulaba obuvune emikono nga mikube katugenza omubikula nga tulabira ddala omwana tali mu mbeera nnungi. Abamu ku bamulirwana ba Nakafeero abatayagadde batuukiriza mannya gaabwe bwe tubabuuzizza ku mbeera omwana ono gy'alimu abamu olwo ne balusonze mu mukyala amanyiddwa nga Goretti Nabuufu eyakazibwako erya Nnabbi ng'ono muganda wa Nakafeero nti ye kazaala bulwa. Oyo muganda omuto oyo ye bwe buzibu oyo muganda omuto muwala ye yamugamba mu Mukama amugambye oyo omuwala ng'oyo omwana si mwana n'ekizimuzimu kisambwa. Ningamba yi kiva kuki kati musumba oyo n'omukyalo ono kale musomesa nagenda ku bigambo bya sister we musimwana kale ye simwana naye musambwa muze mutima ningamba ni mulokole netu ife tugamba abalokole wobanga omuntu nga aina ekimusumbu oba mubbi tukube ekimulimu ekyo ky'obubbi kimuve mu sito tetutta muntu. Kati nze ningamba sedda mukusaba nabo kubanga omuntu oto mwana wa munno kubanga kisambwa nengamba lwaki temusaba nti Mukama asimulule oyo omwana kyekimulimu kimuveemu dani okusaba nti omwana afe. Bwe kityo sister we yebuzimu ku papa bebesiga sister we nti ye nabbi waabwe ku kyoto kino yababulira buli kimu ate nekirala nze kale nga nze omuntu nze omuwala omuto. Kati nze kyengamba olaba tubeera n'abooluganda baffe ntubasembeza naye abooluganda olaba nti oli bulungi baabagala kufiriza buli kimu kati osista wamulaba nti ali bulungi ayagala okufumba obusaane okitegeera na abantu batebaagaliza niwa musista bebe egamba nti omulabe waabeera wa mu nyumba we kati saa zino omulabe si yeye bwekityo bwe kiri. Ekyokutulugunya omwana okubanga afaanana bwatyo kyokyogerako bannange ekyokutulugunya omwana bannange nze nange najjako olina gyewana eno ngumana bamuteeka mu ffumbiro mugyabaaliire suwaani bamwaka suwaani kamukoka kalina okunywerako n'ekikopo kyekimu kiri separate neŋŋamba yi Mukama Yesu mutima gwange
Ningamba Yesu mukama mutima gwanga kati nabina mukamba baba nze nkugambe kitufu oyo mwana gumuzimu simuntu. Ngora yagala bamute bamukoyo ati. Namana nagamba nti mu wiki emu ajja kuba afudde mukama bwatu wangambi. Kubanga simwana. Banga liweze mu mwezi guweze. Batandika mpola mpola nga basaba. Abasaba abantu nga bajja nga bakungana nga basaba. Tugenda okuwulira waliwo sitaani, ekyalo kyonna kijjudde sitaani, simanyi wano waliwo emizimu. Nabagamba omukyala neighbor asula mu number 2, mbu ye mulogo, yabaloga, abasindikira emizimu. Naye ng'oyo omuwala obuzibu bwavaako oyo omuwala mbu ye nabbi. Sister w'omukyala mbu ye nabbi. Kati nange ngenza okulaba embeera egenda mu maaso, omwana twasooka mulaba ng'ali awo kabalaza, ng'afukamidde awo. Netwebuuza omwana yakoze ki nga tetubitegeera netubivaako twagenda okulaba omwana bamuyingiza mu nju afuka mu nnyumba. Tubadde tumaze ennaku nga 3-4 nga tetukyalaba mwana. Naye ku Mande nalaba engoye z'omwana bazookyera wali bazookya wali. Nze simanyi oba zaalimu mizimu oba zaalimu ki. Bwe nakiraba ne ntya nnyo amanyi ne gambula nengezaako okudduka wali kudduka nga mbeko oli omukyala n'angamba ye kati onaakola kigendo lakyo mbagamba sijja kusobola. Nenkola ki nemala ne ngende wali waggulu omukyala atuna amasanze ne mugamba bannaaye omwana mutaasa omwana naye paka nebaza Mukama. Wadde bo bade basaba Mukama naye nga bye basaba tebiriiyo naye nze neebaza Mukama gwe mbadde ensinza gwe mmanyi nti amazima gavuddeyo omwana ataasiddwa byebyebyange. Nga bwe guli nti ensonga eno yeetooloolera ku kitundu ekikazi n'abakyala w'ekitundu kino naye ayogedde ku mbeera omwana ono gy'abadde ayisibwamu. Kafuna okwemulugunya eri abatuuze kati nga nze wenkolera nina edduuka naye nali nti awo nga waliwo omuntu omukyala eyajja n'angamba nti w'embeera tulina omunnaffe afulumya omwana n'amufukamiza ebweru amulagira okunaaba yalinga naaba naye mu nnyumba mu kinaabiro naye ng'atandika okuba nti alina kakolido w'amulagira okunaabira kati ne batandika okuba nga bagenda bamukola ki bamutunuulira embeera omwana gy'amuyisaamu kati engerefu gye baali bakimanyi nti si yamuzaala ati batandika okugenda nga bakola ki bamutunuulira naye ne bajja ne baŋŋamba nti omukyala oli alabika yatandika okubonyaabonya omwana wa bba. Tunembaga nti kati mugire nga mukyakola ki mukyakikakasa kubanga muyinza okukola olugambo ng'ate si lutuufu era nembaga n'ekyamaanyi mugendayo ne mukola ki ne mumugamba n'aba ng'akimanyi kati ne wayitawo wiiki ng'emu omukyala n'akomawo n'aŋŋamba nti omwana namulabye atandise okukyuka embeera naye tetukirinda genda walaba ng'omwana ajakola ki ajakukosebwa nembagamba n'agenda kewa kyamaanyi n'ekyamaanyi naye n'agaana nti ne tusitukiramu ne tukola ki ne tugendayo bwe twatuukayo naye ne tukonkona twasanga basaba balokole ne baggulawo omukyala n'agamba nti mujja mutugumiikiza kuffe tukyasaba ne tumugamba tetulina ki budde tuzze kulaba mwana oyo. Kakati ne bakola ki ne bajjayo n'ajjayo omwana yatuggirayo ate wuwe bwazaala kati omwana wuwe ng'alabika bulungi nnyo naye nga ye muto kwoli kale kati ne omwana bwe yavaayo ne tumugana nedda si gwe twagala oli gwe batugambye abonyaabonyezebwa nti nze sina gwe mbonyaabonya tumugamba kati oyo gwe twagala n'atugamba yeebase naye essaawa ze yatugamba nti yeebase zaali 12 ne twebuuza essaawa ezo ddala ng'owaali bwe lwazannya lwaki oli ate yeebase n'agamba ate wulya bulungi anti kati ndyayo entonotono talina appetite ne tumugamba nti tewali buzibu mutuleete tukole ki tumulabe kati n'atugamba kine dda sigenda kusaba mufulumya mwe muyingire mu nju mukole ki mumulabe ne tugaana n'agamba nti gwenna bakyala yingira okole ki olaba omwana ne mugamba tuzze ffenna kulaba mwana kati ate lwaki nze nyingira nkole ki ndabe nze kamufulumya ebweru tumulabe n'amufulumya ebweru ng'amwambaza ekiteeteeyi kinene bwe kiti tumugamba kikola ki kimugyemu agenda okugyamu okumugyamu olugoye bannaye ng'omwana aweddewo vice chairperson n'agenda ewuwe n'aleeta obuugi ne tumuwa bannange omwana obuugi bonna n'abunywa n'abumala kati ng'ate ye atugambye ekimukozeza talina appetite kati nekitulaga nti ddala omwana yali takola ki embeera nnungi netukola ki awo kati kwe kusalawo ne tukubira poliisi nayo nejja neeraba ekigenda mu maaso netwogera nabo osi n'asalawo tumutwale ku poliisi.
Havia Jacinta Bwire aweza ejobu kulu munana. Muizi Mlight Primary School ezangi Bwebulenga eranga asoma chibina cha kusatu. Unu, tuamusanze yenenya memwede kumagumba nganolu kutolulumuli kumugongo. Olufanyi maro kumale bange dene ngata kumba kamu ntamu. Ani abadde azifumita? Mami. Mami yenyini atono muganda wa mami uyu abadde akolaki? Nakubakibuuku. Oya? Nakulaba kumakya nabadde nawesa okumutuuka kwake. Nanjira amazzi aganyuuga. Nanjira amazzi aganyuuga. Ani yakuyiridde? Matova wawo. Ani yakuyiridde? Anti. Anti, y'ono munene asigaddeyo? Ono kutuwa? Omuntu gavu. Baba ndi bakusuza kumukeka. Au kumpi nani. Na buli wansu kukabwati. Nga kukaisi kuku. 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 Na kwa taka vila stawas. Agani kuka na gani. Na kamba tova wawo. Bate mpateli watuwa na wanku siwila. Sumwe na liku siwido. Mkono na magudu. Na gambo. Mula na musu za mtoyo. Kwa mpundido. Nga kukaisi kuku. Havia, nina gwabadde agamba nti afaanana bw'ati olw'ensonga nti mulwadde, kyokka bwe tumusabye atulage ku bbaluwa z'omwana ez'eddwaliro era n'atugamba ng'omwana ono bw'atalina appetite ya kulya mmere. Ali tobu juli zogu. Kwe, kwati soma mwa yunguwa ato kwati kwa wano. Kwa wani nangu wate mfeta jamira. Olumu wade chukopo chobuji. Achiuse chonana achimalamu. Sakone minu jame mfu. Olumu kazi watu bambi. Na afuna na agogira. Jukilanti gava mkulia. Kati tada umota ni mwini. Kati mahayo serious incident. Ya chanti. Torcha. Uganda, these people have been following the case. Mama nakafero bwabuziddwa lwaki ayisa bwati omwana wa bba ng'ate naye muzadde bwati bwagamba. Omuyita otya omwana? Omwana wa mwami wange. Ayina emyaka emeka? Ayina 8. Bamukuletera ddi lwa maze naye bango? Maze bange na kino? Maze bange, ndoza myaka nga 3. Ebyogerwako bino, kubana uwo yaliwa? Uwana. Bwe tuba tutunuuliddemu n'amagumba gamweyanise nnyo ly'obuwaali bulungi, lwaki? Appetite ebadde entono ey'ono. Kiki ekimuluma? Kituufu mbadde sinamutwala mu ddwaliro okumucheekingisa. Ebyogerwako nti obadde omutulugunya omukuba? Okumukuba nzikiriza nti namukubako kabina. Ekyomukuba okikiriza nti wamukuba? Namukubako. Ate emikono gino gyonna egizimbye bwe gityo n'ebikuyiro? Ogw'omukono anti we yamukubako omuggo naye nga omanyi sikini z'abaana. Oza n'akola kinaana n'abeera ng'ali bw'ati. Olina emyaka emeka? Nkadde bakuwa ekyayo. I'm 26. Gwani amanyako? Rose Bwire. Asoma tasoma? Asoma. Era mbadde mu coaching awakawa. Omwami bwadde abeerawo naye waka? Abadde akimanyi nti omwana mulwadde? Namugambako nga mpeta kintono. Nagamba ye kiki? Ndoba kwa tayagala batwala mu ddwaliro kubanga ki? Olw'embeera ya COVID. Kitutte ebbanga ki nga embeera yo giraba ekyuse naye ng'omwami tafa? Ebadde wiiki. Singa abadde oli kyali tute wiiki? Kisinziira. Kisinziira. Bwe bange mbeera teyetaaga. Oli muzadde si bwe kiri? Ndi muzadde. Singa abadde oli
wali tutte wiki nga tuwana mtu wala mdu waliwa. Echo cho, mtu wala mdu waliwa, mbade sina mtu wala na ye. So mbade ngi nje uza hako. Chigambi wanti ngoyeze wa zocha. Ngoyeze na zocha. Yes. Yaline ngoye nkade mu basket. Kati ono sister wange nazitwala nakola ki nyazocheza wali eri kati ira yajja yamalo okuzira nga wali nga abantu nulide nnyo nga njo kyengo ezino simanyi ki buza abana akola report naye nga basket eri wali ejjudde ngo nange zange buli jonzo kya bazika diwa nga si kyaze tagambi nzocha ona ina yenkadde zize ezi singe zimu twas Mumaze na ye banga chi. Wano maze ukale banga chi gwenga kwe. Yes. Miezi ngeta. Enjale kuruma. Gwewe wangi kuruma. Nga gwe toka lakala nye nyongo nubwa kalakala nye. Gwe siba na abana bani. Sube chidi. Tusiba ofe na kubatuli mkaranti. Mwano na abadde alia mmere oba abadde talia? Alia. Akuba mwe mmere alia ako katono. Nota mubuza chichi muluma. Omugamba saagala. Eh? Akugamba saagala. Emmere y'okumuboggolera oba okulya nga mumulese alia ng'omwana. Era tumuterawo ng'omwana n'alia. Gwe wayo kyengoye ze si bwe kiri? Zaalimu ebituli nga zikadye n'ezange zaalimu. Hmm? Ezalimu ebituli nga zikadye n'ezange zaalimu. Nezo wazokeramu. Lwaki mwazokye? Zaali zikadye nga zirimu ebituli. Zaali ziyulise eno yonna. Zonna zaali ziyulise eno. Yali akoze ekyo omukuba. Onje? Yali akoze ki okumukuba? Yali anyiziza. Yali anyiziza. Kati gwe ku kyokoze olwaleero bano abantu abali wano bonna banyiivu bakube kinaakusanyusa nedda nedda n'olinayo omukuba ng'akunyiziza iye Bino, muganda w'omusajja olwamugudde mu matu, engoye yazambalidde ku mugongo nga nswa ajja alaba ogubadde. Era bw'atuuse, yeewuunyizza ebikolwa ebibadde bigenda mu maaso ku mwana wa muganda we kyokka nga bo tebalina kye bamanyi. Anti yamugamba omusawo, yakomawo omusawo ku mulimu. Akakozi ak'omusawo ne kamugamba nti omwana oyo ne neighbor, tugula omwana. Kati ng'omusawo olwokuba yali concerned, ate mwe mulokole muno. N'amusindikira message. Ekiro ekyo era agirina ku ssimu awo ne bamugenda bamuyisa. N'amugamba ndaba ngambye nti otulugunya ki omwana. Oye n'agamba nti omwana n'amugamba bamugatte. Wawe kizibu kimuliri tukisolo zili. Uli na mga mbaka, nchi nachimaze kibadu ati alivu kono, kare, na ye mbade kugamba ngu mkari konsandi. Bwacho mukama bw'ataasizza Havia okumujja mu bunnya bw'empologoma ng'ayita mu batuuze b'ekitundu kino ssaako n'abakulembeze baabwe era yenna kafeero tumulese poliisi emututte avunaanibwe ng'amateeka bwe galagira. Embozi ya leero ngiweereza abazadde bombiriri taata bw'oba oyawukanye ne maama bambi tomujjaako mwana bwe buba buyambi oba fiizi bimuwe ng'alina ennyina jjukira nti tewaliyo alikulerera mwana nga nnyina amuzaala n'olwekyo bataata ensonga eno musaana mugitunulemu. You want to go to the hospital?
Gwano muganda wange, oba mwanyinaze, ngolina ekiroto ky'okufuuka landlord. Naye ng'enfuna ntono, mwattu tewekubagiza. Tuukirira aba Three Wise Property Consultants, ofune ettaka oba poloti ku bbeeyi eya kibanja mpola. Osobola okusasula olunaku, wiiki oba omwezi, paka abomalayo ssente ezo ze muba mutegeeraganye. Basangibwa Lungujja Kamanya Road, okuliraana office za National Water. Bbeeyi ne tojja kwejjusa. Nze Chris Viola, kura TMC, gano mazima.